Omutendera ogw'ebibinja ogw'empaka ez'ebika by'Abaganda ez'omwaka guno gukomekkerezeddwa olwaleero era ebika 8 bye biyiseemu okuzannya omutendera oguddako ogwa kwota fayinalo. Ekimu ku bika bino ky'ekyengabya ennyunga, kino nga kikubye enkima golo 2-1 mu mupiira oguzannyiddwa olwaleero ku kisaawe ky'essomero erya Lubiri SS ne kiyitamu n'obubonero 6 okuva mu mipiira 3. Bazzukulu ba Kannyana babadde mu kibinja dda era bayiseemu ne bazzukulu ba Nankere abeddira Emmamba Kakoboza ekubye olugave gole mu ku bwereere nga n'omupiira guno guzannyiddwa olwaleero. Bazzukulu ba Kalibbala abeddira Enseenene kyekika ekirala ekiyiseemu bano nga babadde mu kibinja A. Bano bakubye engabye ensamba golo 2 ku bwereere mu mupiira oguzannyiddwa olwaleero. Obuwanguzi buno bubatutte ku bubonero 4 ne bayitamu ne bazzukulu ba Nsamba abeddira engabye ensamba abakulembedde ekibinja kino n'obubonero 6. Result zibadde nnungi eri zibadde 3-1 abalangira bakubye embogo 3-1 nga kitegeeza buli omu asibidde ku bubonero 4 naye nga ffe goal difference fa bali waggulu ne tusobola okuyitako okudda ku mutendera omulala. Olw'amaanyi gaffe n'obuwagizi obungi tusobodde okukuba engabi ne tuyitawo okwesogga ttiimu 8. Tuli basanyufu nnyo eri abatendesi bakoze omulimu gw'amaanyi. Minisita w'ebyenjigiriza mu Buganda Oweekitiibwa Kotilda Nakate Kikomeko y'omu ku balabye emipiira gino era yeebazizza ebika byonna olw'okujjumbira empaka zino. Njagala okubajjukiza nti tukyayinayo n'emizannyo ku lw'omukaaga, emizannyo egijja okubeera ku Serenity Sports Oasis wali e Bulenga. Okyamira ku Petromax awo n'oyambuka n'oddanga e Bulenga Essumbwe. Ekika yeva ensibukoyo kati nze nsanja newankubadde nze muwandiisi w'omupiira gw'amasaza wano mu Buganda naye ekika kyange Kyakobe kinkakatako okujja okukiwagira. Awo nno mbakunga temwekumira mu masaza gammwe gokka. Ebika nsonga nkulu nnyo bajjajjaffe weebali. Ebika ebirala ebiyiseemu kuliko ekkobe n'endiga bino nga bye bivudde mu kibinja B, engo ssaako n'omutima omusajji ebivudde mu kibinja C. Weewaawo nkwebaza okutambula nange mu mawulire ageesigika olunaku olwaleero nakutegeezeza